Yes, cool PROJOURN media at bo abateesetese okulumba omukulu Bobi Wine bongeddemu jia omukulu bagala bamusimbe obutwa okuva mu ggwanga erya North Korea ng'obudde bukyali nga tetunnayingira ate 2024 nsonga ziba z'amawulire okujjukizamu omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo naye nga ensonga z'omukulu Bobi Wine zeyongedde okuyindayinda nga akyali wali mu ggwanga erya Poland omukulu Bobi Wine ono okusinziira ku lawyer we Amsterdam yavaayo n'agamba nti waliwo olukwe olw'okumuwa obutwa olubatandike okumukugira oba okumulemesa kubanga afuluma eggwanga erya Uganda kubanga buli lwafuluma alina impact nnene nnyo gy'akola naddala ku gavumenti y'omukulu Tibwabura recently twamulabye yasinkanye eyaliko president w'e Nigeria nasinkana prime minister owasaidiza wali e Ukraine sinkana n'omukulu owa Poland kwegamba alina abantu abali influential omukulu ono baamiitinga alina contracts oba ties ezimu diplomatic ties zakola ne bano abasajja ate ne bamuwa kye bayita security agezaako okufuna social capital mu bano abasajja ekintu Tibwabura kyatekkiriziganya nakyo kyovalaba nti ate mission bajongedde mu giya omukulu ono talina kuyingira 2024 mwena balino nonya buli ngeri yonna esoboka okubanga bamumiza omusu naye naye yavaayo n'agamba nti ekituufu kiri nti bino Tibwabura abikola okuintimidatinga oba okutiisatiisa abantu abamutaddeko embeera oba abamupozinga n'agamba nti ye yajja mu struggle eno ng'akimanyi waliwo omuwendo ogw'okusasulira n'agamba oba afudde oba kiki ye takinako buzibu as long as akoze ekituufu ekyamuleeta PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.